I'm live with Ugandan lifestyle. We're going to go to Gobera. I'm going to go to Gobera. I'm going to go to Gobera. I'm going to go to Gobera. Kuduwalilo wane ya kosu wenzize okubanga nchima mwana mlenzi mirako haichindese njagado kujia mochime ule nsonga eze nja ulo zibampa minasembo kuwa mitinga bali supposed kubela ona kukumi okusinza kuwa ngamba na imba dendia unakuluwa leo mamira kuna ngama anti baba sibu de just 2 days okuwa itu wali wano nasembo kujia ano it was a Monday ngazoba visitinga erebi ya loma habida wabiona katusongo kumi yomu pikinge kwa hivyo natipaina transport nevi dada badebisi kata jabitu nyonyola nga tumufunye kubaya ngami bali mkwete katika kuvayo ajabi nyonyola vulunji nyo then tulabe what next bisi kata tujabi nyonyola kubina ye mwebale nyo kubanga mtu wakide mwenaba support nze umshalo yo kulebi kanti maybe ateleza bia atelezeza mboze sigade kato jifuno kufa kuye wena mubuzi zako kunsonga za payment za bills duwalilo nangamba anti bills yafunye kusenti okuva mu eba na Uganda. Zono ekyo nja kutwala omukisa mbebaze buli muntu yasobola okontributingira Mama Miracle towards clearing the bill. Twasemba okubagamba no ku bill jenaleka ntegeddeko nga buli lunaku lwasula bano just eddwaliro kka alina okubala emitwalo ebiri n'ekitundu. Wenjogeddeko naye ku sim briefly angambye nti asobodde okufuna ku sente nga zivudde mu eba na Uganda abazimusindikidde ku namba esimu jenamu jenabaterawo ku screen awo namba iye nekwaleta eri ku WhatsApp naye nga iye kwa connectinga n'abantu bana Uganda mena so tubebaza buli akute sente no obusobozi. Thank you so much. We thank all Ugandans who've supported and contributed towards this lady called Justine Nasubuga, the mother to Miracle. They've been here in the hospital at Kosu and they've been lacking so many things, issues concerning payments, bills for the hospital. But she told me that fellow Ugandans have supported her towards the clearing of this bill. The remaining story, we shall discuss it together with her when I receive her. I'm just here around Kosu Hospital, one of the best hospitals in Uganda concerning issues of fracturing, that is bones, and issues concerning skin diseases. So let's try to move out and see whether you can get her with the son. Amanya gangu nze waswa ema nunga bulijo muli mtia mwebele nyo kuwela nga muangali layo lupa deo naku luwamfu lupa deo naku luwamfu nyo wenjogeri ya tulimukubo tuva kukosu Kosu Rehabilitation Center eduwa lileko la kuja njava sajare mulido abana abaide webitio ewe kusa kuja njava magumba nevidala Kosu awe kisubi nje tuva tuwa kenze dako na yetu vudewe njogiri sawa zigenzi sawa zilimu kuminabili nda chikanga abili nenga tuwasimbu deku sawa zaba denga mukaga kukienda yo turude nje mduwa lido weno gatu pingo mchalono ule nsonga zevi entambula ume umana yeta kustula kuatako tuwa yetu musubido kumale ina kukumi na ye ina kukumi tazimazeyo gane njogira ganyakono mchala nanga matiba musibula lido kwa tundo tolofu na njizibwa, tumupiki ngeyo, tusolo kubanga, tuba transportinga, ina comfort way. Kali, mkulikeyo? Ndeyo. Uli uja? Nama mkulikeyo. Ok, mkulikeyo. Tuvudeyo. Olibulu unji? Libulu unji. Na uja kunyongida kudugusi? Libulu unji, mpozi mwini. Na uja ni mpola mpola. Na umwana weba mlongosa, alawa mlongosa, nchuka chuka chuse muko. Nchuka chuka weli. Yamani. Yamani. Yes, sir. Kakati, yuwele jibuze chile unisiza mwishi nyanta andikileko, tuwali supposed, mwali supposed yukufwe after 10 days, wangamba, enda kukumi. Kise mgeno kula chiki, kukumbala yu. Yuwaisi mvudi yu mwanga temnawe de ukweze enda kwemeka. Chivude kuchiki. Chivude kuchiki. Chivuze chwa njiza chidamu, utimila kubamu longosa, kuruna kuramande kumacha ramaja ne mutchayi yako kudwaliro ne musanga nga vuddeyo Miracle bali basubira okuba mu mbeere embi naye Miracle kuva we bamulongosa
abadde mu mbeera nnungi. Abasawo ba dokita kwe kusalawo batutya tuddeyo kewaka tusobole okudda ku livyu ku mande ng'ennaku z'omwezi 29 balabe kye baalongoosa oba kiri bulungi. Yesebo kakati olw'okuba nti yali aresponse bulungi ku bulwadde n'asobola okubanga muba musibula mbwangu naye nga sinabagenda wala bannayuganda sooka obeebaze otubulireko ne ku mbeera ebaddewo bannayuganda bakuyambyeko okubanga osobola okuyita mu mbeera eno ennaku zino gye tubadde ey'okulongoosebwa. Bannayuganda abalaba lifestyle Uganda njagala okwongera okutwala omukisa guno okubeebaza okunkwasizaako ku mbeera ya Miracle okuva lwe baatulaga ku lunaku lwa Mande nga Miracle alongooseddwa embeera teyali nnungi naye njagala okubeebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala olw'obuyambi bwe mututeeredde ku ssimu omuli mukyala Nambasa Sophia omuli n'abalala beebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala embeera ebaddewo leero ku lunaku lwa Kosho sente ezibadde zibulayo ku ddwaliro zibadde teziwera oba tuwaze obudde nga bukyali wankubidde naye neebuza lwaki tuvuddewo leeti sente ku Kosho bw'oyingira kibeera kyangu naye kizibu kyakufuluma nga tokoze eki nga tomazeeyo bills zonna kizibu kyakufuluma nga tomazeeyo bills zonna ne baba bakubanja omutwalo gumu oba olina okuleka ng'ogukoze eki ng'ogusasudde sente tubaddewo kubanda byakasatiro kabaddemu kati abantu oyambiddwa otya kuba akasente ko tebabaddewo mu kusooka kati ebintu bitambude bitya tuyambiddwa nti abantu okuva we balaba emboozi ya Miracle gwe bayambako emabega wali ne baddamu okumulaba ku lifestyle abantu bazzeemu ne batukwatibwa ekisa ne baddamu okukola ki okutuwaayo ku ssente ezituyambye embeera tebadde nnungi kubanga nti ssente zibadde teziwera ze babadde baagala ezibadde zasigalayo naye tusobodde abannayuganda abalaba lifestyle basobodde okutusindikira sente mu bbanga lye tumaze ku ddwaliro ne tusobola okukiriyalinga ensonga lwaki tuvuddeyo obudde nga bukoze eki nga bugenze Miracle babadde bamukwatidde mu ddwaliro olw'ensonga ya sente. Bannayuganda obalaba nze mbakkirizaamu nnyo bamanyi bachampiyoni banga kasita mbakubira omulanga ebiseera ebisinga ensonga nga bagikola ki bagituukirira era neeyanziza nnyo kuba ensonga y'okuba nti musobodde okurespondinga ku buyambi obwo munnange mwebale nnyo mwebale ddaddala. I would like this opportunity to thank all Ugandans who have supported this young boy ever since Monday, the day we showed the story. Very many of you have been sending money, you've been sending what you can and what you have to make sure that we have accomplished the first segment concerning this boy's surgery. Thank you so much, all of you. Thank you so much for contributing towards the assistance of our young Miracle. As well, we need much more response. The lady will be telling us another next program. Kakati, ontegedde embeera gy'ongambye nti waliwo okuddamu ebirala. Kati bakugambye oddeyo ku Mande. Bangambye nzireyo ku lunaku lw'e Mande. Dokita ayongere okwetegereza embeera Miracle gy'alimu. Oba olususu lwe twandiise skin grafting lunaaba lukutte. Lunaaba lukutte kiba kitegeeza nti tewaliiwo bbwa omukono gwe baakalongoosa. Baba bajja kutubuulira olunaku ssajja leddako lw'enetandika okubeerayo. Nga Miracle we mumulaba alina surgeries zisigadde nnya. Alina engalo eyo surgery emu. Zino. Zino ezakyama eyo surgery emu. Alina wano eno surgery yakubiri
Then vaina okugolola wano surgery ya kusatu. Waliwo n'enkwawa yakwata n'ekwatira ku mubiri. Zino zonna zonna ngawo zogedde okuva kuno enkwawa okukwata n'ekwatira ku mubiri. Mpaka kuno omukono wansi. Surgery zirina kuba nnya, nze mbadde manyi omukono eba surgery. Tebagukola lumu kubanga dokita naffe twali tumanyi nti kiri bwe kityo. Nawe olunaku lwe twasooka okugenda kukosu baatunyonyola nti surgery zino tebasobola zikola mulundi gumu. Lwansonga Miracle mwana muto ate ayise mu bulumi bungi nga beetaaga okukola surgery emu. Naye surgery ezo buli emu ebeera ne ssente yaazo. Kati soko tu omuntu omulwadde wange omulungi yandyagadde okusooka okumanya surgery eno yokka esoose eno ey'omukono ogutereza ne gutuuka mu point we guli erute ssente nga mmeka? Surgery omukono guno bagulongoseza emirundi ebiri. Okugutuusa we guli? Okugutuusa we guli. Basooka ne bagulongoosa okugugolola nga guno we mugulaba we gwali gwekutte. Ne bagugolola ne bagutawo ebati. Ezo zaali miliyoni nnya mu emitwalo nsanvu nga tekuli kulya nga tekuli kusula. Ne baddamu ng'olususu lwe bataddeko luganya okukwata. Ne baddamu ne bamuyita Miracle baddemu bamulongoose. Eyo miliyoni emu mu emitwalo ataano. Zezo surgery ebbiri ze bakoledde ku mukono. Miliyoni nnya mu emitwalo nsanvu ogateko miliyoni emu mu emitwalo ameka? Mu emitwalo ataano. Ze miliyoni mukaaga mu emitwalo nga asatu. Nga tekuli kulya nga tekuli kusula. Kitegeeza bw'ogattagattamu n'okulya n'okusula oyinza kuba ng'omazeewo nga mmeka endala z'ogaseeko ezigattiddwako? Oyinza okuba ng'oli mu miliyoni nga kubanga buli w'osula ku kitanda ky'ekkoso olina okusasula emitwalo ebiri n'ekitundu. Buli lw'osulawo ate ng'osula ennaku eziwerako. Kati oluusi oba tomanyi nnaku mmeka z'ogenda kukola ki? Kusulayo. Z'ogenda kusulayo. Oluusi bagamba ennaku kkumi, ennaku kkumi ne ziyitamu. Kati n'olwekyo zezo ssente zigenze ku surgery emu gye baakakola ki? Gye baakamalawo. Gye baakamalawo. Omulabi waffe owa lifestyle omukyala alina ky'abadde annyonnyolako wano ku ssente ne bills enge gye zitambuddemu. Atugambye nti guno gwokka omukono ogumu muguulidde ogukolako miliyoni nnya mu ensanvu nziwuliddemu n'akamu ekitundu kusula kulya kunywa n'ebirala agenze okumaliriza nga ali mu bukadde nga mukaaga n'emitwalo giigyo kati ate bw'ogattamu ez'okulya n'ebirala obukadde nga musanvu bulina okuba nga bugenze kukola obukozi omukono ogumu. Y'embeera bw'etyo eri ku bulamu bwa mwana mulenzi ono Miracle. Naye bwe twogerera atugambye nti akyalinayo surgeries nnya eno wano teerera mu katono mulenzi wano alinawo surgery ey'okukolako bangaye balina okufunira buno obugalo ku damn position. Balina okukola wano ennyingo eneterere guno omukono ogwegatta n'enkwawa nagwo balina okugusala bagukoleko surgery mukono guddemu gwe golenga guli asobola okubanga epositioninga mubuza lwaki tebasobola zikola mulundi gumu n'angamba nti abasawo bamugamba olw'embeera omwana mulenzi gyayitamu ey'obulumi tebasobola kubanga bakola ki baziyitamu. Kale tutuuse ewaka mbadde nsaba tusooke tufulumemuko. Tukyali ku lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera amanya nze waso Emmanuel. Tutuuse waka we mulengera ge maka we tuli wano ye surroundings wa community y'ekitundu mukyala w'abeera maama Miracle awantu wano twajja wakyali nga omuddo gukyaliriwoko kikinga wazikanyo awantu wano ewa mukyala Nambirura Huma omukyala Miracle gwagamba okumwokya tosobola okusemerako eno oba nawe otyayo? Nange ntyayo ng'omuntu otyayo buli w'otunulawo kiki ekikugira mu mindset yo? Ekinjigira lwe lunaku enavaawo eddakiika ebbiri nensanga nga Miracle akoze eki buli w'olaba ku kifo kino buli wendaba kyekintu kyekinjijukiza
yensonga lwaki nange nkola kintu awo ne Miracle wuya ati ayo kolachi okuchamayo okuchamayo naye awantu wano lwazika lwa nsonga mukyala nambirula ku mata kyakolachi tachabeerawo tachabeerawo kumpi naffe tachashulawo naye nga atera najjawo naye nga tachashulawo yensonga lwaki waliwo omuddo teyayina baana yayina abaana naye n'abaana baba jjawo yayina abaana nga bameka yayina abaana nga mukaaga bonna baasenguka ne babajjawo olw'ekikanga bwe kyana bwe kyabatuukako wangi munaye kola obubi ye tayagala bamukolere abantu we baatabuka mwami yajja n'ajjawo abaana ne bagenda ne bagumba ku poliisi kyabantu baagala kukola ki kubookera nyumba kubookera nyumba abantu baakyankalana olwo nga bawansonga kibo abantu bali be bakyankalana poliisi nga talina kyekoze LC talina kyekola ne gavumenti talina kyekoze abantu ne basalawo beekyawe n'endabirwamu yensonga lwaki baazikola zino zenda wasaidi yenu ensonga lwaki baaziyiwa kitegedde bulungi nnyo zino zebaayiwa kale katuso naye olina kyewaŋŋambako juzi nti tewasobola kuba ngaofuna bwenkanya kimala oba enkanya bukyagaanyi kati security eyo ng'omuntu kubanga wano ne wano njawulo zero geeti yo yabi baati baati omulasi ogiyingira wakolaki wayagalira wona kati njagala onyinyonnyolemu katono okubanga okyasula mu geeti efaana bwetyo ogutali musango ekyokubiri okubeera nga enyumba nekyaliwo ekyali property yaabwe bali bweru webakotone ntukka ebiseera ebisinga nze nsula ntunula naye ndiwo nze n'abaana bange oba ne famire yange ndiwo ku lwa katonda basobola kugamba nti nsobola okulya emmere n'enzika nsobola kugamba nti nsobola okwebaka ng'omuntu eyakola omwana wange ekintu ali wabweru atambula nga bw'ayagala atuuka ewuwe nga bw'ayagala sisobola kwebaka ng'ennyumba ekyali nnyumba yaabwe ng'ate nange nkyabeera kumpi naki nabo nalowoozaako okugenda okupangisa naye nga Miracle akyali mulwadde nenkireka nenkikwasa Katonda nayegala okikubuuza nti gwe kale bwebanga kyafuka kiroto kya ntiisa wano ewo wakola sene ne weegulira n'ozimbawo kati nga tokyasula nasulawo naye nga tolowooza ku kyakusengukako ekyokusenguka nkirowooza naye munaye sirina sente zisobola senguka wano Miracle embeera nga gy'omulabamu sirina sente zisobola kugamba nti ngende mpangisa omuzigo oba kugamba nti ngende ngula ewalala nzimbewo nteeka eyo Miracle gye tuba tukola kyadduka ekiroto eky'entiisa Miracle sirina sente nyina kyembuuza kitono Miracle bakwokerawa sokukimukalonomansi nkubuuze bulungi bakwokerawa awo osobola okunsongerawo ne tusemberawo wangi wano wembwe baali bakwokesa ki mafuta yakola atya ankolezaako akabiri kina nandibwako amafuta yakukolezaako abiri nakuyoko amafuta yasooka kugamba atya wangi nangamba mpuno wenkoca togamba mpuno nzakoseza yagamba atya gamba mpuno wenkoca togamba nze nkoseza ani oyo ani oyo yali akigamba nalongo yagamba bwakoca akola otya ole oo tongamba mpuno nze yakoca mboleme kugamba bantu ti yakwoca ddamu nsongerewo awo kale Miracle byatu byanyonyodde bulungi ensonga mujulidde ye kenyini ng'omuntu asonga with confidence n'ebigambo mubiri ebyayogedde nga naalongo Rahuma bwe yamugamba omukyala bitunyonyodde byonabyona era agamba wafuka kyoto kya ntiisa so tuyanza nnyo mwena abasapoti abatambudde n'omukyala wakakati nga bwe tugenda munda ebyamateeka wangaba byakusobera bikyaganya okugwa nabivaako bwe bampitanga ŋŋenda bwe bayimirizanga nnyimirira kyeboogera kyenkola mwawo wangamba mwawo obujulizi bwonna mu kooti buli kimu ekyeri kiri open lwaki kooti ekyaganye okureactinga nange simanyi nsonga lwaki kooti ekyaganye okusala omusango okyakyewuunya ng'omu nange nkyakyebuuza
lwaki kkooti ekyagaanye okusala omusango omwaka kati mulamba kuba tuli mwezi gwa kusatu Mirako yayokebwa ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogwokusatu gwe mwaka mulamba Mirako ng'ali mu bulumi naye era kkooti yalaba omwana ne balaba buli kimu ne bawulira obujulizi bwonna naye kkooti ekyagaanye okusala omusango naffe tukooye okwewuuba ng'abantu batubuulire ekifa mu kkooti tukole ki mulabe ekiddako tulabe ekiddako Okay. Banaffe ensonga z'omukyala muzuulidde bulungi nnyo according to what they have told me basing to the mother and the son himself this is the home for the said Nalongo who burnt this boy according to the way the boy has been narrating the story that is the place that's where he has been pointing he was burnt using petrol by that time and you've heard everything as the boy has been saying it so we can't add more according to the to this mother she's saying first and foremost she's tired of the court it's now 1 year with 3 months there's no any justice on her side she's tired of moving every day she's wondering why they have given all everything concerning the witnesses to the court but nothing is going on so she's calling on the government she has lost hope that the government should step in to help her she's living with a nightmare at the same time she's even fearing the place someone fearing the home which you bought on your own money according to the story she's fearing that the lady is still outside and anything bad may happen to her according to the story she has been telling me out of the camera she has been getting so many issues concerning scaring her life so we are calling on the government to come and encroach on this issue so that justice can prevail towards this family on what happened to them katugende mpola mpola mmona kale katuyingire tutuke mbaka omukyala mwabeera bulungi nnyo tulaba ate ebirala ebijja Okay, wano twasemba kubeerawo ku nnaku lwairi lwa mande twaliwo ku sande bayira bwe not mande twabasanga bagenze mudwalire bamaze ennaku zebamazeeyo tusobodde okuba nga tukomawo leero nabo nja kwongera okwebaza mwenna bannayuganda abasobodde okuvaayo ne mubaako kyemukolawo ne musobola okuba nga mutuyamba nze mbakkiririzaamu kubanga muli bachampiyoni mbayita bachampiyoni olw'ensonga mukola ebyo ebitakoleka ntegeddeo ku mukyala nambasa Sophie mukyala Regina mukyala Nanyunja ntegeddeko okusinziira ku baŋŋambi wano n'abala bangi musobodde okutola ku nsimbi obujanjabi obusooka bugenze butambuddeko halfway tukyetaaga sajereza endala nnya ez'omwana zigenda okukolebwako nga tujja kwebaza maama Fiina ng'owatandika omulimu guno bulungi nnyo era nze ng'omu nga waswa Emmanuel nja kusaba mami nkusaba okomewo tustruggolinze nnyo mu ddwaliro olunaku lwaleero okulabika ntufeyo nabo ensimbi zibadde zirabika omukono omunene nga gubulamu naye omukono gw'omunene maama Fiina gula akinga mu nsonga zino tukuyita Miracle soko jesaidize jangu akakati soko ombuliremu katono ku sente ziri ezasooka ze sente ezaava esente ezizijanjaba obukadde omukaga plus ze sente ezaavaavo zezaffe maama Fiina sente ezisinga zetutadde kukoso sente zaava wa mami ze sente zetwafisaawo nga tumaze okukolako ebyene byali byetaagisa njawo kiddemu ensi ekitegere bulungi zaava wani zaava wa mami maama Fiina mumwita mami kozeeri twakolako ebimu nga we twagamba okusasula amabanja ge baali batubanja wano ebyali byetaagisa ebyokunywa nga Miracle mpaka wetwamutwala mu ddwaliro naye sente ezikoze kkoso ezisinga zibadde sente za mami n'ez'abannayuganda ze bazze batuwa oluvannyuma lw'okuddamu okulaga emboozi eno olina ennamba emu yokka eya Airtel sooka gisomera abantu ennamba yange eya Airtel eri 07 08 23 86 37 lwaki tonda MTN kuba bubi bwoyo
Wait, I'll be so good. Nakfuna MTN Mwangudan. I didn't support you for the name George Funny video. And Chan Yakfuna MTN. When you are coming up with a tail or my MTN, I'll be able to hear this over here. So can Isaba, I want to run your unit. Orugendo Chabula, you Orugendo Retambu de Coco Miraco Redugendo Lunene Kangambi. Nainga n'olugendo olusigadde okubanga embeera gye mwamulabira lugendo lwali lunene nnyo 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 ddala olugendo luno tulutambuddeko weba yali kiro tutambuddeko ko af kubanga eri embeera yali ne tusigazaawo af kubanga mira akosajja alezaasigaza ekyamazima nazo size nnyangu sinyangu ateze tagisa sente tetagisa sente pitirivu nya bale Uganda obasabe omaibe twasika zakati bebabelera wensi bale Uganda abera museze njawulo nyonge mze baita ba champion bagambe batuyambe tunula mwenu bana Uganda abali ebweru wegwanga na abali wano nabali wano mu Uganda abalaba lifestyle Uganda nyongera okukomawo mu masho gamu namba saba ng'omulundi ogwashoka n'oguzeeko ne guno oguzeeko we mutatulekeredde nkomyewo muddemu munyambe muyambe mirako muleme kutulekerera neera nsaba gusabi aina kyonna kyoyina nyamba nange nsobola okujjanja ba mirako ne miraka nsobola okubeera obulungi nsaba mami the bulldozer oyo katapira omumanyi musabe ngesi yona omumami mugambe awo wenyini mami gwe abantu gwe bamanyi nga mama fina gwe bagattako erinnya eddala eryabuyambi eryabuyambi eryo nahi yali mutuluma mama nzize mu maaso nina ekizibu saafukamira lwa nsonga okugulu kukola ki naye nfukamidde mu mutima gwange badde nsaba okugulu nakwa kwa accident ate yaki eya boda n'emmotoka yali wudi accident eno yali kuddako erudde ku bulamu bwe maama nfukamidde mu mutima gwange neetowaza nzize mu maaso go maama maama fiina buyambi nzize mu maaso go nga nkusaba nga we wanyamba ku mulundi guli nga we walaba mmirako n'okwatibwa ekisa komyewo mu maaso go ne leero omwana gwe wajjanjaba mirako ali bulungi era yeetaaga okulaba yeetaaga okwebaza naye nkukoowoola okomewo ojje onkwasizeeko kubanga gwe mukono omunene mu bulamu bwa mirako gwe muzira gwe nalindabye ku bulamu bwa mirako bukyanga mbeerawo nfuze kutuuka wano maama gwe muntu simanyi nawe nnyinza kyogera gwe muntu awooma mu bigambo byo gwe muntu ayamba n'omutima ogumu nga toyambye bantu basobole okusasula maama nkukoowoola olunaku olwaleero onsaasire munnaaye byonna ebyansobako mu maaso go maama nsaasira nkomyewo mu maaso go nsaba okusonyiwa mu maaso go onsaasire oddemu onkwasaganyizeeko sobole okujjanjaba mirako atereere bulungi maama nsaba nsaba busabi onsaasire onsonyiwe ebyansobako byonna mami ebigambo abiwulidde mirako abantu baagala okuwulirako bakuweereza ekkazi endala tukuwulire bulungi mirako wuli otya obulamu buli butya buli bulungi owulira otya owulira bulungi omukono gukyakuluma eddwaliro libadde litya bakujjanja bulungi abasawo sooka obeebaza abasawo abo abokukosu
webaza abasawo bakujjanjabye bannansi obedda mpuli obeyita n'amannya musawo gundi musawo gundi bagambe neyanza okuzijanjaba abasawo neyanza okuzijanjaba abasawo abasawo okay amami oludda omulabako jjajjawo mama Fina mama nsaba kulabako mami ani mama Fina mbuulire mami nsaba kulabako mponye tangu ndaweko ngalo ndikati mbuga mnamolokai okay ajja kujja okimanya ajja kujja okimanyi enja mugamba nanga ajja kujja kale bibaddeyo sofa ebivudde mu ddwaliro gye tubadde ku Kosu Rehabilitation Center eddwaliro ludde lijjanjabye bajjanjabye mbadde siyingirangayo naye baba bakyendabyeyo ebikwatagana nenankanya ebyo babikolako okujjanjaba kale kakati ensonga muzuulidde obuyambi tukyabwetaaga we need more assistance from our fellow Ugandans so that we can continue the remaining surgeries there are four of them we need more money anyone who can come up with any amount of money the baganda say kamukamu gwe muganda which means in one by one makes a band I'm very sure with your assistance with the struggles you're having we shall overcome this issue there are very many people there out there suffering like this young boy but for this one's case let's stand together and we'll help him kale mbebaziza nyo abatambule naffe obuyambi mubasaba mu buwombeefu mbasaba busabi byonna byonna tujjanjabe omwana ensonga tugiguse njakusembyo ne mami Fina mami